nebale nnyo byemusobodde okukola olwaleero ate nenkwebaza okuleka nti essaawa zino otaddeko oli ku mutimbagano ku telefayina yaffe etugatta ekuŋŋaaniro lya byonna nange omulangira Nakibinge ejjuuko omuyazaawo kakensaawo mu byennimi mu nteekateeka yaffe eno eyazuula wano wokka kubukedde eyokubiri olwaleero neera nziguse bumale ne munnange otera okutebegga mukutukusaako enteekateeka eno nga yanjawulo munnaffe Kafulu mu byennimi Kafulu mu byokuvumbula Kafulu mu byokuzuula omugabi Conrad Peter Yiga omwana w'Ebukalasa omwana w'Ebuddu omwana weeyo ye talina wala wonna wayagala kumanya n'olwensonga eyo waali wano era akamusabe ate abalamuseeko oluvannyuma tugende maaso butereevu ndowooza simanyi oba olina kyowagala okusoosola nakyo oba nzimba ntandika era kansooke kwebaza bannaddiini abasazeewo okwekumira ku nteekateeka eno munaddala Father Lugobe Joseph bwana mukulu w'ekibuye Makindye St. Agnes ate twongera okusaasira ng'enteekateeka eno eyazuula bayagwa ku accident alina obuvune bw'amaanyi omukulu ku ntikko omusumba w'e Masaka essaza ly'e Masaka Yohana Batesta Kagwa oyo tava ku nteekateeka eno mukulu Spian Kizito Lwanga tava ku nteekateeka eno omukulembeze w'Abaorthodox wanenda muŋŋoona Yona Lwanga Ssaabasumba w'Abaorthodox sebo tukwebaza okwekumira ku nteekateeka eno weewaawo twebaza nnyo Supreme Mufti omukulu Kasula Endirango oyo ye eno enteekateeka agiraba okamala mbebaza nnyo neneebaza Ssekinoomu waliwo omukulu bamuyita Sebale Joseph wa mu kizimbe ky'Enagye Center awo tava ku nteekateeka eno waliwo omukulu ono mukyala abeerawo ku Salama Road bagiyita Katuba stage alina edduuka lya byakulya omukyala bamuyita Pavini alaba nnyo enteekateeka eno Nakinku mu kuzannya sineema omukyala bamuyita Kabatex Collins alaba nnyo enteekateeka eno omukulu Lukulu Waase okuva eri Nakasongola ye enteekateeka eno olutandika ng'ateeka terefayina ebweru ku dduuka lyawo ekyalo kyonna wekirabira enteekateeka eno Lukulu Waase tukwebaliza ddala abatakabanira olulimi luno wonna abasomesa b'amasomero ag'enjawulo nga muzimbye olulimi mu baana nammwe abatubuuza ebibuuzo ebyenjawulo n'abakkiriza enteekateeka eno n'oteekako omudiiro abaana ne bagenda ne balabira omwo enteekateeka eno abakulu b'amasomero mukulu Laurencio Mulindwa St. Mary's Kitende mulangira Mulondo ku St. Peters awo tubeebaza nnyo omusomesa omwatiikirivu Kiyingi oyo no wa bya lulimi Mityana SS ya gavumenti agoberera nnyo enteekateeka eno Makerera awo Kasozi twamuyitanga Bayern eri muwagizi wa kilabu ya mpira bagiyita Bayern Munich era nga bw'otuukawo ne baprofesa baani bamanyiye Bayern nenga si Bayern omukulu Kiyingi tukutumira nnyo abantu bangi nnyo bambi abalaba enteekateeka eno abajja batambula naffe mwenna tubeebaza nnyo era tubatumirako nnyo bannange mwebale nnyo mubiwulidde bya Kafulu mwenna abatumiddeko ne batasobodde kubanga bannaye muli bangi nnyo netusobola kubatumirako mwenna ne tubeebaza mwenna abali mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka bonna amasaza ga Buganda 18 20 olusinze nga ayita 20 bannange mwebale nnyo kakensa mbadde nakyenirabidde ekiyinza okungobya ku mulimu wano abatuuze b'e Bukalasa bakulemberwa Semakula Mike n'Endugwa Judy mwebale kulaba nteekateeka eno ne mulaga abantu bonna ekyo kiyinza okugobya Bukalasa Villa Maria Kigo Kalungu etwala eryo lyonna mwebale nnyo mwebalidde weewaawo kyosebo yejeredde tajja kugobwa mungeri emu obwendala mwenaffe mbatumidde wamu mwenna bannamakindye mwenna makindye wesikyawo mwenna nammwe mbatumiddeko mu ngeri y'enjawulo ate bannabugerere nange ndowooza kitatagiwoomya
kandebaze okuba nti mugoberera ssebo omukulu ow'essaza mukyali menanansa bugerere nnyo ogenda mukangulumira awo nazigo wonna awo wonna yesibuka lya ssaabasajja eryo sirimanyi nnyo mu bya mmere liri nnyo mu nanansi mwebaleonyereza ebyafaayo nga kafolo ojja kutegeera mwebale kulima oyagala kuŋŋamba nga mmwe ab'ebuddu enseenene bwe zasenguka nina kali mukyaga nti enseenene ziva buddu abalala baayiga zikwata naye waffe tezivangawo kubanga wawerawo n'ebiswa ebiwera 600 mwe ziva ebyenseenene naye eri tetuzigujubanira nnyo ng'eno wammwe osanga akaana ak'emyaka 3 nga kalina pipa ya nseenene namba okuba tuwuga mu mpuga ewewa mwebale omulimu gwe mukukolamu gwa ttendo nnyo ate nali manyi nti ne bajja kifuula kya bulambuzi naye ate basooka Rolex nali manyi nti ne bajja kusooka nanseenene ndowooza ogenzekaawo nno nteekateeka eno nno egenda kuba y'amaanyi naye olina ensonga gy'oleese enkuta omugamba oyogedde ku Rolex waliwo empaka zesigenda kutumibwa mwana nja zibaamu ez'abakyala ab'ebitiggula ezo nazo omukulu Kiwanda yatuleetedde ezo abakyala ab'ebitiggula n'alabyawo nga babagezesa abambakaba n'amaziga okubajjamu baade babagezesa naye nalabya oli ndowooza ate waabwe nga yasibudde amanyi ateeka okuyitamu nga bamuwandudde naye nga yenna maffene nga alinga wambuto sotu mu nenyamanga mwebale empaka ezo muzeebale nnyo zijja kujjayo ennono yaffe ate temwetya bw'oba n'ekitone kyo nga webitigula bulungi nga wawumbibwa mu mpumba eyo minisita gyayagala naye ate temwewunda muleke katonda byabawunda temugenda mwate ebiragalalagala ndowooza ekyo kiyinza kuba kitegereka bulungi nnyo mwebale nnyo buli muntu kyasobola okukola mu nsi buno mu luzungu mwabayise mutya banze mu Luganda mbayita ab'ebitiggula mwe muboogera mutya mu luzungu enkota nezo mwazise mutya Mrs. Kavi eba ya Kavin saagala nnyo olulimi olwo ku nteekateeka weewaawo tetugezaako nnyaffe era kwagala kulukulaakulanya kubanga twenyumiriza nnyo mu lwaffe kyova nti kigambo kimu kyekiyitira oba kimu bibiri naye nga tugezaako ennyo ebyokubyewala sobola okutambula obulungi naye kakati nno njala nkugjeyo eyo omaze okubaako bwokoonako ab'enjawulo naye waliwo ono munnaffe nno yabuuza layisi ku Market Street sajja oyo agoberera nnyo enteekateeka ye nno munnanga agamba nti omusajja oyo nga musiru nnyo genza okuleeta omukwano ku mulimu gwa munne ne badda mu kwegiriisa okuba obulati nga waliwo abalumibwa abaagala okuleeta obulamu ku nsi yagamba nti nyivu nnyo layisa olugero olutapuse bubi si genza ye yaleetawo omukwano muvubuka tebamutubuulidde genza yooli eyava mu buseminaaliyo olugero kwe lutambulira alina omukwano gwe gumenya otonenya nnyo omusajja ono yaleeta mukwano ku mulimu nenya yayita omusajja bakolere omukwano ku mulimu era butereevu nze olutuuka ngayasobola okujja wano ku mpewo najja nga batuddeko awo mukulu Bobi Kiserunje gye watudde omukulu Lubereta obeera ogenda muddawo oli najja ku mpewo wano nti tukyalizeewo okolerewo ebikolwa ebyomukwano Lubereta omuddawo Lubereta sebo mukama waffe ffe tetuyinza ekyo kikola Lubereta kabushenga yakati ndo wano tuvunaane eyaleeta mukyamu weewaawo kale no layisa ekyo kibadde ekizibu kye yakati ono kamya ye abuuza lwaki omusajja Ssaabakristu omulamba nti kubanga teri Ssaabakristu gwe bawabwa Ssaabakristu nga si mu bufumbo obuteeketeeke obulungi ate alina okubanga musajja ajjudde naye atuuka atya okugwa mu masiga n'okuvumwa mu maaso g'abaana be n'okuba nti najalonga obwenkanidde awo lwaki teyerwanako ng'omusajja ye munnaffe wabuuza Ssaabakristu tetunnalaba wa walagidde nnyo bunafu tetunnalaba wajolongeddwa nnyo tulina abasajja bangeri nyingi tulinawo abasajja nga beenyigira mu mirimu gy'awaka butereevu nga tebamukase ono bamukaka nze nina mukulu wange anti ngamba sebo kafulo no bamukaka nti bate wakamudde butunda mpakyayi
kati obadde ludda wa engoye zitoba genda mangu musajja twagenza afumbye twawuliddewo mami munnange mbadde nkyakola bino nga ndozo gyeri twawulirawo n'emisitala era awo emabiganga omukyala agamba noonye ssente ate n'okukola emirimu kitegeeza anti eŋŋamba gwendiko Saabakristu si ye yawasa mu maka gano atudde mu ddya Saabakristu yeefumbisa basajja mwe mulekerawo okwefumbisa kubanga yawe omukyala byayogedde obyulidde Saabakristu atudde mu ddya yeefumbisa ate omukazi agenda ebigere nga byantunda okuwasa Saabakristu oba yego bawasa ebigere nga byantunda ate olaba yawamugamba nti akanula amaaso ng'enkoko enywa amazimu lwendo olwendo naawe olulaba luba luzibu enkoko okusonsekayo omutwe embeera eyo teba nyangu nnyo ekyo kitegeeza ki eri omusajja ng'oyo kulengeza byonna bikolwa byakulengeza naye talina wakudda yensi kakanyize kyenzudde kafulu ndowooza oba kiyinza okugatta ne kino ekyono kubanga ndabye nga byonna byekuusa ku bufumbo obugalangatana nti ono omusajja yeyafumbirwa yeyawasa lwaki omukyala mujolonga bwatyo kwegamba embeera nga si nnungi ono ye wabuuliza namulindwa Jeni ewerubaga abuuza nti owenaba mwanyinaze oba wali ku kyalo waffe weewaawo obufumbo kyeki era lwaki busasise nnyo ng'asinziira ku Saabakristu n'ebirala bya zaalaba mu mboozi zino eziri mu butabo buno butusoma mwanyinaze Jeni namulindwa kuva e Bukalasa naye ng'okolera Lubaga awo webalegoberera nteekateeka eno osooka okwebaza kirala obufumbo kyeki kigazimu era kyova olaba bwe nakirabye ku kibanja nagambye nti ngenda kisinyaako obusinya nti kyetuba twogerako olwaleero dimansi ya leero naye obufumbo bwo nga tonna bakukyanukula ojja kigatta wamu noono ye ono nno wakitiibwa Sulaiman Kidandala Kawempe North awo musajja wa Democratic Party musajja wa kibiina kya DP yali deputy mayor mutegeera agamba nti agoberera nnyo enteekateeka zineno naye agamba nti bino okusinziza ku kyala by'oku Saabakristu ne ku byalaba bino byonna ebitambula si bipya kubanga alaba nti kumpi buli mawulire agala likonfufu galaga obufumbo obutanywedde bulungi era lwaki buli bagenda mu kubuulira oba mu mazikiti oba mu ekereziya gwe gubeera omulamwa kitegeeza nti waliwo ekitali kituufu kyekiri kyewambuuzizza dimansi ewedde ku byolukuŋŋaana nti tutuusa okukola kibiki naye nkunyonyola nti tuyina bingi bye tukyetaaga ku bakyeruppe ate tuyina ne bingi bye tutabeetaagako mu bingi bye tutabeetaagako yenneeyisa yaffe ng'abasajja Abaganda abasajja Abannayuganda abasajja abaddugavu nti okopperera ennyo kuleeseewo ebyo nti kati bulijjo ku mawulire olaba agataliiko nfuufu n'amawulire ag'enjawulo nti omukyala atemyetemye bba bamuteebereza nti ayagala mujjawe ku mulirwano amutemyeko ebitundu by'ekyama bonna bamufiiru tuli agafaananako ag'engeri ng'eyo mangi olw'eddembe liri basaawo yafumita mukyala we emisumaali n'amusala emimwa ebikolwa ng'agamba nti nno bwenzi ebikolwa ebyengeri ng'eyo mukyala ng'awa obujulizi mu kooti akaba amazima ate oyo yennyini akikola oyinza omusanga ng'ate ye ayinanga nkaaga ku lunyiriri lwe tolowooza nti bufumbo buno amateeka ganabo gaza kuba nga si malungi nti abantu gabakaka okubateeka awamu olw'empaka yadde nga tetasobola kukkaanya anti eri empeta gye bakwambaza nga ogenda kugattibwa ate teri bufumbo kabe buno obwamu obw'obuwangwa butasooka kuteekateeka bafumbo bano ebyo byonna babibagamba mujja kusanga ebisoomooza ng'obwenzi mujja kusanga obwavu mujja kusanga n'okkiriza ne bakwambaza empeta naye buli woyisaamu empeta olugaayu empeta kabonero akalaga nti okkiriza kati bwe njijjako eno eyange obeera oyisizaamu obufumbo bwolugaayu kyova nze sigiina kuba sikakolanga sikolanga kirayiro ekyo naye gwe wakikola buli lwotaba nayo
wange oli mutiitiizi asiri mutiitiizi naye oluusi omwana omusazewo muleka abiri mu kibi bw'atyo oluusi obudde ebintu ebyo by'okunoonya abaagalwa yeetaagamu obudde n'okwetereeza n'okulaba ani gwogenda naye alinze siina obudde bwebyo bwe bulijja nange osanga ndi wasa naye kati sisuubira mukadde kano naye ate nga nze nkubiriza abafumbo wewa oyo bw'ati wabadde agambye kakati nno ndowooza tujja kukoma kwabo nkutwala butereevu kubanga bw'osinziira ku bibuuzo bino ebibuuliziddwa bano bannaffe nja kusemba noono omulangira Kayemba Dickson abuuza nti kituufu abasajja bangi abajoogebwa mu maka naye ne basirika ekyo nkiwulira nnyo n'eyo gye tukolera emirimu emirala egitali gino gya terefayina bali mu kusoomoozebwa bali mu kunyigirizibwa okuyitirivu okw'amaanyi lwaki tebagenda ku poliisi andowooza kiswazaamu kibanga bonawaabira omwana wo oliawo onyigirizibwa nga siigende kwerwanako kyaka kibanga bonawaabira omwana wo poliisi emukubira emiggo kakati ogogenda okwekubira edulu ku mukyala wo yanti kifaanaganamu nekiri ate kitya teri omuntu yenna obuvunaanyizibwa ate kusaba poliisi ekkubira omwana wo anti era kifaanaganamu nekiri omukyala bulijjo tulaba nga kitonde kinafu ekyetaagako omukono gw'omusajja omusajja ogenda owaaba nti omukyala anemye ng'owaaba si kyangu kati ekireeseewo ekyobutaloopa tolooza nti ekireese abantu okutemagana kati senga baloopa anti nina okusaba nti abakyala mweddeko bwe mba temwagala babateme nabbakuba sajja osobola omukola byonna byonna naye era n'otuuka n'olemererwa n'akwefuulira beddeko olowooza nti eddagala eddagala beddeko abasajja bo bagamba kweddako ki abasajja muve mu bwenzi sibagana kusajja laata naye muve mu bwenzi bw'osajja laata munno mwanjulire nti nafunyeyo munno era ngenda mupangisiza wano nawano oba namuzimbidde wano ekyo nekireeta emirembe mutongole omwoleke temukukuta ekyo nekireeta emirembe kiyinza obutagireeta mangu naye nekigireeta mudda okusinga okukuta ne bakutegeera okubwa ekimbaawo abamu basimbu abamu bafuna ebimbe simanya emizimu ginjogereddeko olulimi n'oluluma abantu ne batandika okujja bagenda okujja tutandika okulaba ku mulirwano nga oli aleese omwana tafanga tebategedde tolaba ogenda kuswala mu bantu abo kakati ekyo nno kintwala butereevu ku mulamwa gwa leero gwe munnanga atulaba nja kwanjula butereevu nti okusinza ku bitunuulira byonna twagala tumale okutunuulira olwaleero kusosootola ku nsonga ey'obufumbo obufumbo bwa ngeri ki bika ki ebyobufumbo obutuufu bwe buluwa kuba ennaku ezo nakiraba nga tuli mu biseera by'okuwandiisa okugenda okufuna endangamuntu nga abantu bonna nagenda okizuula nga si bafumbo nga buli yatuuka nga bamugamba ebbaluwa eruwa naga nti badnaffe tumaze emyaka 2 ne mukyala wange tumaze emyaka 2 ne omwami wange tulina naalongo saalongo tuzadde n'abaana bamaze ne university nti ebbaluwa eruwa kale nno nekiba nga ndowooza kirimu okutagala kungi nnyo ekigambo ky'obufumbo njagadde omulabi waffe olwaleero luno omugaziyizeeko ku kigambo obufumbo akitegeere bulungi nga osimbuliza ku mateeka g'ensi aye tusimbulize ne ku mateeka g'ebitabo ebitukuvu okusooka kannyonnyola obufumbo abalabi baffe obufumbo kyekintu kyemuyingiramu wakati wo ogenda kukyogerako nga mukukisomako obusomi nga kafulu oba mukukimanya nti okibaddemu okumala ekiseera oba ogenda kukiwatanya bwotyo bazadde bange baali bafumbo mbeera n'abafumbo bangi nkulembera abafumbo bangi nabasomako nnyo nembakenkuka kati nina obumanyi mu bufumbo nali mbulozezzaako genda mu maaso otyo wali wange nti wali obufumbo yengeri abantu ababiri gye mukkiriziganyaamu ne musalawo omukyala n'ava ku ludda lw'ewaabwe n'omwami n'ava ku ludda lw'ewaabwe ne mufuuka omuntu omu nga mwegasse ne muzimba amaka gammwe agafaanagana nammwe ge mubadde mubeeramu
ng'era mu bufumbo obwo tusuubiramu ebintu bingi, omukwano, okukola, okuzaala n'ebirala. Obufumbo butuukibwako butya era bubonero ki obulaga nti buno bufumbo bwe buti? Kiri kyombuuzizza. Tulina obufumbo bwa ngeri nga kanyogereko nga nnya: obw'eddiini, obwa gavumenti, obw'obuwangwa n'obw'endagaano. Kyefumbiza tebuli anti obwo si butuufu. Kakati kannyonnyola obwo bwa mirundi 3. Obwo kati kitegeeza n'abatagwa mu kkowe eryo nga yeetereeza wekiri weewaawo obufumbo bw'obuwangwa. Omukulembeze w'ennono oba musawo muganda oba mukulembeze wa ddiini ya nnono assa omukono ku kiwandiiko ekiraga nti abagasse gwe n'ennankya abagasse mu bufumbo obutuufu obukkiriziddwa era obukakasiddwa essiga lyabwe ery'ebyobuwangwa. Nammwe ne mussaako emikono oba ebinkumu. Ebyo nabwo gye buli nnyo era n'empeta n'ebanaanikibwa. Ate kakabonero ak'empeta bakajjawa? Anti akabonero ak'empeta ke kalaga nti mugattiddwa. Tekaliiko ddiiniko? Ne gavumenti ekakozesa. Kano kabonero kakwawula. Akabonero kano ak'empeta kandibadde nti ke kabonero akakwawula ku balala ne kabeera ekijjukizo kyo. Abazambaza ku malidaadi. Nabo balaka bazambali balina bye bazambalira naye nga teziri si z'amateeka. Tulina obufumbo bw'eddiini, omwawule n'akugatta, father n'agatta, sheeyi n'akugatta oba imaamu. Obwo nabo weebuli ebiwandiiko ne biteekwako emikono n'ekereziya oba omuzigiti ne gukkiriza nti agattiddwa oba pasita. Obwo weebuli. Tulina obwa gavumenti, lawyer n'agenda ku ludda lw'eno olw'omuwala ne lawyer ku lw'eri olw'omulenzi ne bagenda ewa omuwandiisi wa gavumenti ow'ebyamakolero ow'ebyobufumbo n'ebirala byonna. Nassaako omukono obufumbo bwa DC otyo ne musayininga n'emyaka gye mugenda okumala mu ki ekyo kyatteeka ndi musayininga mukiteeka bulesi. Ebiseera ebisinga ndaba kiwerekerwa, abamu tebakikola naye abamu bakikola. Oba wa DC butera okubaako ekkomo otyo oba obutabaako. Ezo gamba tujja kubeera mu bufumbo bwe buti emyaka 3. Bwe giggwako musobola okuddayo ne muzza bujja emyaka egyo. Oba ontegedde? Obwo bwe bufumbo. Wambuuzizza obufumbo bulina migaso ki? Kakati buno bulala singa mba ngenze omukyala nanyanjula ewaabwe taata nampa ebbaluwa nga sigenze mbulibwa abannansi, obwo tebuba bufumbo. Netugenda ntukola okwanjula ne kuggwa, taata n'agamba nti mukoze emikolo egyaffe, omukazi omuguze ekita ky'omwenge okireese n'engoye zaffe ozitwambazza n'omutwalo oguleese. Obwo buba bufumbo naye nga bukyali bwakireebereebe kuliko akabulako. Kekaluwa akabulako yeweebyobuwangwa akakasa ekyo nti abazadde bakikkiriza oba munnaddiini akakasa nti abazadde bakkiriza, ke kaba kabulamu. Buba butuufu naye nga bulimu engeri y'ekireebereebe. Sisobola kugamba nti nno yaba mukyala wange era abeera. Olaba ate oli atagendeeyo muvunaanirako omuvunaanirako naye enteekateeka za gavumenti yaffe bamumpadde. Sinawulirayo gavumenti weesabira bbaluwa y'abazadde mu mbeera yonna esaba ya ziri z'emmenyi zitera okusaba. Kakati ebyo tumaze okubitegeera